Baŋŋamba omwana yali ansala enviiri, nandi kati seekeeza enviiri zeezo naddala ekirevu. Abavubuka kibakolera kubanga kirimu handasi asinga ow'enjaayo, bazisokota ne bazinywa ne baddukanga ennyonyi. Asiraamu fe obwongo bubeera soba. Lwaki omusajja ajja n'akuwa omutwalo n'akwerabiza nti akaluluko kalonda mubbi anaakunyaga ettaka enkeera? Lwaki omusajja akuwa omutwalo neweerabiranga okugenda mu ddwaliro nga waliyo panado yekka? Omutwalo gwe baakuwa gwe guganda panado okubeera mu ddwaliro amalagala ne mubeera mu panado yekka. Lwaki oli omutwalo okuva wano okugenda ewange Namabasa, eryo ekkubo singa libanga libadde ddungi otambulirawo eddakiika 10, naye essaawa eno osobola okumala essaawa namba ng'olinga agenda ejjinja. Akalulu kaffe twetegereza abantu be tulonda. Twagala omuntu nga qawiyun, w'amaanyi, twagala omuntu nga aminun, mwesigwa, twagala omuntu nga alimun, mumanyi, amanyi kyagenda okukola. Memba wa parliament ayina emirimu gy'akola okusinziira ku buvunaanyizibwa, okusinziira ku mateeka gaffe agali mu constitution yaffe.